ganga muka extra tuba tutuuse okubeera nga tunulira ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga yonna gy'osinzira okubeera ng'otulaba ali mu masekkati ga Uganda, ali mu mambuka ga Uganda, Western Uganda, Northern Uganda, eggwanga lyonna okutwaliza wamu ng'otulabira ku mikutu gyaffe egy'enjawulo gyonna kwe tuli DSTV, Star Times, Go TV n'emikutu emirala kugamba nti kyokola kye kisinga. Atulabira mu motoka nga oli ku simu yo, ali eka already atuuse ku mulimu, mwenna mwebale kukeeranga ne Baba TV. Ganga muka extra ye program era nga bwe twabategezeza ku different social media platforms zaffe mu studios enkya y'olunaku olwaleero twegatiddwako omubaka wa parliament akiikirira abantu ba Mityana municipality munnakibiina kya NUP akulira abavubuka mu kibiina ekyo Honorable Francis Butebi Zaake. He's here for the very first time. I think still it is the first time nga appearing ku media house yonna oluvannyuma lw'okuva mu ggwanga lya USA gye yaddusibwa I think days after kalulu ka January 14 oluvannyuma lw'okukwatibwa bwe yali ng'agenda okulaba ku mbaka Robert Kyagulanyi Ssentamu. We have witnessed episodes of torture ezimutuusibwako allegedly ebitongole ebyokwerinda kati waali wano tugenda kuba tuwayamu ku nsonga nyingi nnyo. Agenda ku Facebook page yaffe Baba Television Uganda, teekayo kyoteesa oba kyowabula. I'll be able to read a few of your comments. Eggwanga lisobole okubeera nga liraba kyolowooza. Share that page ne program ku platforms oba ku groups ez'enjawulo n'abantu bategeere nti omubaka Zaake wano mu studios wali. Well, he looks very healthy by the way. Honorable, twesimye okulabako nate. Kale munange. Damusa ku bantu sebo. Mbalamusaako mwenna abatulaba era n'abatuwuliriza. Yenze Zaake Francis Butebi omubaka wa Mityana municipality ate omuzoganyi ssabavubuka w'ekibiina kya National Unity Platform ekisinde kyaffe kya People Power, Our Power, era nga nze akiikirira abavubuka bonna mu Uganda. Neesimye okubeera wano n'ensoka ddala okwebaza bannayuganda bonna bonna olw'okutuwa akalulu akangi ddala ku lwa pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu, ate era n'okubeebaza nze ng'omuntu bannamityana mbeebaza nange okunnyongera ekisanja ekyokubiri, ate era bannayuganda mwenna mbeebaza nnyo ekisingira ddala olw'okunsabira ennyo nnyini ddala kubanga abasinga bwe gusoose okundabako nga tekuli galubindi zino n'oba ng'ondaba mu maaso bwoti nga nange nsobola okulaba abantu, nsobola okulaba ssebukungu mu maaso gange nga sitaddeko galubindi nga luli eringa ekitangala kintawaanya era nga sobola kubeera mu studio ng'eno. Naye kati nfunye omukisa nti Katonda wakiri yannyambye ne nsobola okufuna obujjanjabi bwe neetaaga nemba nga nazzeewo bulungi. Ate era nayinanga muggo okutambula nga sisobola kutambula bulungi nnyo. Kati wakiri olwaleero nsobola okutambula wadde nina ki orthopedic brace kino kyenkozesa ekyebanteekamu ekya plastic mu kugulu kyensobola okuba nga ntambula okusupportinga mobility yange movement. I'm glad nti Katonda abadde okusaidi yange, nze obulamu nina bungi, obulamu nina mwenda. So byonna bye bakola bakimanyi nti Zaake najja nga kiddo, nalema sijja kuvaawo, nja kusigalawo nga mpeereza bannayuganda ate nga nemera ku nsonga z'abannayuganda kuba ze zisinga okubeera enkulu era ze zinfudde kikyengi. So bannayuganda mbeebaza nnyo, mwebale nnyo okunsabira, Katonda nannyamba kubanga abasawo bo bakola ogwabwe naye Katonda yawonya. Okay, Katonda yawonya. Actually leero mbadde very excited okulaba ng'otambula nga tolina muggo, nga toli mu wheelchair. Zijjukira omulundi gwe nasembayo okuba naye ku mukutu ogumu, bino byonna wali obirina. And I want to admit that you look very healthy. Thank you. And welcome back from the US. Yeah, I came back. The best thing that I received the best medication. Yeah. Well, Honorable, we've seen episodes of torture allegedly meted on you by security agencies. Nzijukira emirundi giringa ena egyankwata ennyo. Jukira August 13 mu mwaka gwa 2018 kivuga Arua. Tujjukira ebyali wano ku age limit era watuusibwako obuvune. Tujjukira bwe wali ng'oli mu kugaba emmere Emityana era n'otuusibwako obuvune obw'amaanyi. Then ekyasembyeyo wane Magere.
all these happen in the names of the struggle. You seem... Ate bali bankubye esase jinja nga tuli mu campaign trail. Omanye ebintu byemponye. Oluba kubatiya gasi makaga nge n'abaana bange babatwaliremu ewange Mityana. So I've been tortured several times. Emirundi mingi nnyo bampisiza ddala bubi nnyo. Naye abantu abo simanyi lwaki nze zakeeda bakola ki? Well, that's even where my question is. Bino byonna bikutuusibwako, but you seem not to be willing to give up soon. Yeah. No retreat, no surrender. Eyo yemu ku topic zange byesisobola kwerabira bibembera wano ku muto wano mabega w'omuto buli kiseera titeri ku giving up paka ng'ekyo kyensinga okwagala okulaba nga ndaba mu ggwanga lyaffe Uganda nga nkituukiriza. Era y'ensonga lwaki nti nze ne bwe banaakola batya ne bwe banaankuba batya kubanga mmanyi wadde bankubye bw'okiraba nga nze zasinze okutulugunyizibwa. But I'm not. I'm just some young boy ali eyo ng'omulala gwe batulugunyiza abavubuka fe target. Olwanirira ki Honorable? Nwanira kulaba nga Uganda ebeera ensi eyeeyagaza. Ensi erimu emirembe. Ensi eyeeyagaza bannayuganda nga buli kyoyagala nga tulina equal opportunities. Nga tobeera bubezi mu Uganda n'ofuna bufunyi ku mikisa na bisima. Kyenwanira okulaba nga Uganda temuli mu kutulugunya. Kinwera mu Uganda okubeera nga Uganda nsi erina amateeka era nga gagobererwa. Kyenwanira kwe kulaba nga what informs that hardliner character mugwe nti despite all the things happening to you, you're not willing to say enough is enough, I've given in my all? Omanyi kati nze bw'obuuza mukadde wange anzaala ekibuuzo ng'ekimwami Butebi Sembusi anzaala kuba kati oli kati abanga mukwano gwange nga kyali wange era bw'omubuuza oyo zaake namuwaayo namusaddaaka. So nze neesaddaaka. Why? Lwaki weesaddaaka? Neesaddaaka ne neewaayo. Nze gw'olaba nakulira mu mbeera nga siina kyembeeraawo ne ŋŋamba nti kyenneetaaga. Nakulira mu bulamu nga bulungi. Nga buli kimu mbeera ku ssomero buli kimu nkifuna buli kimu nkyetaaga naye nga nina embeera gye ndaba mu bannange nga bo tebalinga nze nga neewuunya lwaki nze bwe ntandika okusoma nze school fees zeggwayo mangu ate abalala bo bwe tubeera mu klaasi bo abalala bo tebaliimu nze nzaabeeramu nzekka nzekka. Lwaki abalala bo bali mu mbeera nzibu? Lwaki abalala bo basafaringa? So ne ŋŋamba okay nina okwewaayo okulaba nga nange bannange abo babeera nga nze. So ne ŋŋamba kanneeweeyo ne neesaddaaka ne neewaayo okulaba nga nange mpisibwa mu mbeera eyo nga nange njiyitamu. Kyobala nze mpanye example ku Jesus Christ ku Yesu. Mwako nye example tukimanyi mwana wa Katonda twali tukimanyi era n'avaayo n'agamba kane yeeresa buli kimu ne yeewaayo n'agamba ku lw'okulokola ensi yaffe olw'okulokola ensi yonna olw'okulokola eggwanga olw'okulokola ensi yonna abantu balokoke naga kanneeweeyo naye ayitemu ebyo abantu bye bayitamu asobole okulaba nga abantu bategeera eddiini abantu bategeera Christianity. Kati nange neewaayo okulaba nga ensi eno Uganda eggwanga lyaffe Uganda lirokolebwa okuva mu mbeera gye tulimu tugende mu nsi ennuŋŋamu mu Uganda. Baba TV ebimu ku bifaananyi byolaba ku screen yo eby'omubaka Francis Zaake gwe tuli naye wano ebiraga emu ku mbeera gy'azayitamu ng'atwalibwa mu malwaliro ag'enjawulo oluvannyuma lw'ebigambibwa okubeera nga yatulugunyizibwa ebitongole ebyokwerinda. Era bw'olaba yali mu ddwaliro erimu I think where was that? Honorable, is that Lubaga? I always don't want to look at those pictures. Okay. I don't know. Okay, Kale. I've not yet really healed internally and... Okay, well, so Honorable, you nearly survived death on several occasions. And you're saying, Wolisadaka, your liberation, your struggle. And I'm wondering, why only Honorable Butebi Zaake? Actually, I'm not just alone. We, the young people, we are ready to sacrifice ourselves for what we believe in, for the country we want to be in. So, nze ndiwo nga gy'olaba nga bw'olaba mu Bible, waliwo kye bayitanga sacrificial lamb. So, mu mbeera eno okufuna kye twagala
tulina kwewaayo nze byenkola njagala abantu kundabirako njagala abantu abali mu myaka gyange abali mu 20s 30s kuba eyo generation yaffe bandabireko bakole ekyo kyebalaba kyenkola era nange njagala nnyo okubalabirako abo abakola nange byenkola kuba sirinze kanga bwe kunyonyola nti bannayuganda bangi abali eyo essawa ya leero olwakuba kati ffe tukozesa bintu bya mirembe ffe tugoberera amateeka naye olwayo singa wabaawo omuntu avaayo nga mu biseera byabajje no Museveni mu biseera byabwe we bagendera mu nsiko ensi yali etabanguse nga mbi nnyo nga bwogiraba kati nga kati bwetabanguse naluli bwe yali era yavaayo ng'omuyeekera n'agamba nenjagala kuwandiisa bayeekera era abavubuka baavaayo era singa n'essaawa ya leero singa naffe twagadde kukwata channel gye tutayagala ffe kukwata abantu bangi nnyo abasobola okwewaayo ne beesaddaka ne bagamba ffe tugenda kulaba nga naffe tuyeekera gavumenti eno tugikole ki tujjeko naye ffe tetuli bayeekera ffe twagala tubikole mu musana nga tugoberera amateeka kubanga essaawa ya leero tuli mu mulembe gwa .com tetuli mu mbeera eri ey'ensiko tetuli mu generation eri enkadde eno generation ebintu byako byakulaba nga ffe tulabisa tu exposinga nga twewayo ewatali kutya wadde so nze ekyo kye nasalawo era nga abantu bangi nnyo bakisazeewo it's just a matter of time, trust me. Okay, do you think you're being targeted by security agencies or could there be anybody within government that fronts you as a target? Of course there is a grudge on me. Waliwo akakuku akandiko naye sinze nga zaake naye wabula bracket y'emyaka gyaffe nga generation nga people power nga NUP abantu basinga okubeera mu generation eyo be bavubuka ani abalina akakuku akakuku akabalinako gwe bayita General Museveni eyeeyitwa commander in chief atakigwana wadde n'akatono era omuntu oyo atulaba bubi lwaki because is greedy for power alaba ffe twagala twala buyinza twagala kimujja mu mukono twagala kijja mu mikono gye tukikwase omuntu gwe tulaba wa generation yaffe nga ye Kyagulanyi Ssentamu ate ng'era bannayuganda bakikoze dda so bino bye tuyitamu sibiyitamu nti nga zaake that's why nkugaanze sinze ali most tortured among the leaders I may be but ekisinga obukulu ye population be bannayuganda bayisiddwa bubi bannayuganda bakubwa bannayuganda battiddwa tubalabyeko n'ebifaananyi bingi nnyo mulaba mawulire kumbi ffe nabadde mu America eyo bwana bwayo bannayuganda obuli ebweru eyo nga bugamba nti for us we don't want to watch news from Uganda because that is like watching a horror movie. You know, they hate horrormatic movies. So bo believing okulaba mawulire ge Uganda babanga balaba horror movie. So ekintu kyo kiba kitegeeza nti eno buli Uganda essaawa yali waliwo gwe bali mu kkuba emigga essaawa zino wenjogerera ddala ate wange emityala gye nkiikirira eyange emityala n'emigo tegikomanga tejakoma mu lockdown bakyakubwa paka kati era kyova olaba atwaliddemu ne munnamawulire eno Kamatovu wa TVM ne bamukuba ng'akola mulimu gwe ne ewange babakuba misana ttuku ne weebuuza ddala amateeka gatandika gatya okukkiriza okukuba omuntu mbadde mmanyi omuntu bamusanga ng'obanga akola ekintu ekikyamu mutwale mu kooti mutwale ku poliisi muguleewo keesi then mutwale mu kooti mumurimanding okuba mwagala kusiba oba kitegera naye ffe olwaleero bakuba omuntu ne bakukuba ne bakwetwalira mu ddwaliro nga bwe babinkola so tebabikola nze kamunange muganda wange olumaliriza ne bakutwala gye bakugize ne bakusiba ate oluusi ne bakusibira na bwereere nga n'okukikola tewakikoze so mu mbeera eyo abantu abalinako akakuku ako era nga bakaninako nze bwe bayala bankuba be bamu basajja be bamu ne wanera bwe nabadde nga bwe nali ngenda emagere ku naku lwennyini lwe baali balina okuba nga balangirira presidential results yes January 16 lwennyini sobola kulwerabira lwe bankuba ne bampisa bubi nnyo. I understand walina omubaka wa parliament omulondo wa district y'Emityana Mukyala Joyce Baagala nalina abantu bangi nnyo by the way twali with the fourth estate abamawulire bali bangi nnyo all over the world bali bangi nnyo naye bonna baba blockinga ne bakwata ne badda mu Honorable Joyce Baagala baba blockinga n'ababaka bangi nnyo abapya baba blockinga kuba nze yali abakulembeddemu ne bagamba kati ono mulongo wa Kyagulanyi buli wolaba Kyagulanyi nga president ye ne Zaaka alina okubeerawo kati ono ye katumukkirize mwe musigalaawo ono katumukkirize little did I know that it was a trap so I really
granted the opportunity. I was like, hey, mubera mubadde muganya abantu abalala ate nga nze munzikiriza. Okay, let me take it. Tewali buzibu kanyende. Nenyingira. Mukuyingira road block esooka nenjiyingira nenjiyitako ne nsanga road block eyokubiri. Nti ate gwezaako wali oyiseewo otya nti abangambye nti nze munzikiriza. Njoke ekyo genda okibuze komanda yasembayo ku road block esembayo wali eri ku gate ye Magere. Nange nga siri mubi nga mpinga bangamba emotoka gireke wano ku road block eyokubiri. Emotoka esigala awo ne driver nga nze nvaamu n'ebitabo byange n'omuggo gwange nga bwe nali ngambeera nnaku ezo mu mbeera yali mu bulumi bwe nali ntambulira mu kwa kampeni zonna naziyitamu nga ndi mu bulumi obwo ne ntuuka wali eri ku gate ne nsangawo komanda nga w'amagye ng'ali awo amagye nga bulijjo era babeera bankuba kati this time ne mulaba era nga munyiivu nnyo ne mugamba munnange bangambye nti ntuuke wano nzimugenda kunzikiriza nangamba tetukkiriza era bakuyisizaawo mu nsobi so mbadde nkusaba zaake kyukoddeyo nenkyuka nenzirayo mu kukyuka bwe nti just right turn nenfacinga in the opposite of him she advanced by the head nengwa wansi nentalatuka nengwa omuggo gwange gwennyini ogw'ekyuma just like this mate I'm seeing right here nagukwata gwe yankubisa kwennyini bali bazibu nnyo bankuba nga bankubisa na muggo ogwange ne gumenyeka ogw'ekyuma. Just imagine that on my back, on my legs. Ne bankuba kiboko zennyini zinase nange. Okay. Sagana kubiddamu naye. Sorry about that. What hurts me that still ne beegaana. Batugamba gwe wachokoza abaserikale. Bwe ngenda mu kkooti okufuna bwenkanya sibufunayo paka kati emisango gitadde mu kkooti paka kati okuva badde nga bazze batulugunya tegisalibwanga. Okay, we shall be coming back to that shortly. So, have you fully recovered? Ngojeko kino kyendaba mu kigere. I've fully recovered. Ng'omuntu kyovula kati ndaba bulungi nnyo luli eri banteeka ebiddagala mu maaso kulanga siddamu kulaba. But that time era breaking ne glasses zange ne nyiga amaaso gono nga bagala they want to pop out the eyes. Can you imagine? Gabagala popping out the eyeballs. That's what they were doing. They scratched all my face. So mumbere no kati gende munungi era nga kati ndi bulungi newulira bulungi nsobola okutambula nsobola okulaba. Of course internally I still have that trauma, psychological, you know. Sorry about that, Honorable Adam Kungu kwegange program ganga muka extra nga tuwaya mnombaka Francis Butebi zake kamumuze mukatono bwe tukomao. A lot is still lined up ku sowani yaffe ensonga za elections January 14th. I'll be picking thoughts ezombako ono tugenda kutunulako ku parliament bangi abasonza olunywe mu mbako ono kubeera nga oboolyawo wayinza okufuuka lead of opposition mu parliament eno ey'ekumi byonna agenda kubanga abitubuulira. At the same time tugenda kutunulako ne ku torture allegations ezaba inmates mu makomera ga Uganda ag'enjawulo. Honorable Butebi zaake wiiki ewedde finally yakkiriziddwa okugenda mu kkomera ekitalya okulaba kubamu ku basibe abali eyo era n'avaayo n'abaako bye yategeeza parliament. Katujje tutandikira. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Hello? Hello to the man without the plan. Man, enough now. Enough. You're clearly not ready to be amazed by the amazing football in May. What amazing football? I'm talking about the 155 Premier League, La Liga, Serie A, FA Cup and Champions League matches, bro. That's two of the biggest cup finals, three of the biggest leagues in the world, reaching the pinnacle of the season, all in 1 month, Eddie. Wait, 155 matches and 2 cup finals? That's over 230 hours of football in just 31 days, bro. Oh, that is amazing. It is amazing, Eddie. Oh. Be
Be amazed by the world's best football when you get connected to DSTV to watch the pinnacle of Europe's big leagues as well as the finals of the FA Cup and Champions League. Greg's Hill School Day and Boarding essomero lya primary Kawempe Maganjo mu kibuga Kampala. My name is Namayembo Sauda, head teacher Greg's Hill Maganjo. Bring your children to our school, you will not regret. The director of the Greg's Hill School, Otuka Kawempe Kutano Wali, Oserengeta Katale, Notuka Toto, Ochiko. Our Buza Greg's to whatever Gimani. The Abana Abasoke Kumi. Mbalayira siza butamusalirako mubaleta abaana tujja bawa basale eyaki 0776 642 642. Airtel is 0752 642 652. Eddiini zonna tuzikiriza leeta omwana wo ku Greg's Hill School Day and Boarding Primary School Kawempe Maganjo tojja kwejjusa. Education is the key. Education is the future. KHM International Consultants Limited Fetulina Shua ey'emirimu ebweru w'eggwanga etaliimu bino bantwala ne bansula mu kirumba. Tulina license okuva Minister of Labour ate era tuli bammemba ba Uganda Association of External Recruiting Agency UERA. Bambi ono COVID yakuleka seka mulimu yagutwala kati weekwate KHM International Consultants Limited. Emirimu gy'aba security guards, airport cargo handlers, aviation cleaners, oyagala kula mu warehouse oba mu nyumba nga maid, waiter oba waitress, gyonna tugirina ate ng'ensasula y'akabi naddala mu mawanga g'Abawarabu. Tulina Bulagala Road n'akulabye ofu bali Ntuma Road ng'odde Emmengo. Tulina experience esukka mu myaka 10 era toliwulirayo nti ate KHM yandekerera. Tuwandiisa kati ku essimu noti 7 noti 2 noti 777 oba noti 783 4946 oba noti 7 noti 777. Bw'osalawo okukolera mu Gulf States zonna weesige KHM International Consultants bakafulu mu mulimu guno. Banyabo tuzo okulaba langi ki esinga okulabika obulungi ono Global Paint ne tubane langi X katulabe langi ki esinga Siga Global Paints ye langi esinga okunyiriza ng'ate empangazi ejjira mu bikanga weather coat, silk emulsion, texture paste, super gloss ne undercoat. Gifune kati mu hardware zonna mu ggwanga. Global Paints, a reliable product. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Welcome back. Adam Kungu gegange program ganga muka extra mwetuli nencha y'olunaku olwaleero nga mukwano gwange Benon Fred tuina Masco ogambe tukutize oluganda n'olusoga ganti oluzungu lususe kale that is noted muganda wange Benon Fred tuina Masco awebale nnyo okubanga ogoberera ogambye kwoli ankyali nombaka Francis Butebi Zake member of parliament akiikirira municipal y'Emityana akulira abavubuka mu kisinde kya People Power n'ekibiina ekya National Unity Platform batuwayamu ku nsonga ez'enjawulo agenda maaso n'okutugoberera ku Facebook page yaffe Baba Television Uganda. Like the page, share it, take ekyoteesa oba kyowabula. I'll be able to read some of your comments zemutaddeyo enkya y'olunaku olwaleero. Well, Honorable Francis Butebi, the last time when nali nayo ku mukutu ogumu wankakasanga omugenda okuwangula akalulu ka January 14 that did not come to pass. Nakubuuza whether rather I asked you kyanjawulo kike mugenda okukola ababasoose mu opposition kye bataakola nonga nti ffe enkola yaffe ya Robert
Robert Doba style. You're going to see what is going to happen. I did not see anything that happened. Same song, old song, as it were. Chinjagala lusooka munange muganda wange kungu okubuuza gwe walondera wa kireka toli mu Uganda oba walondera China walondera wa bw'oba olina we walondera ani yawangulawo awo osooka olabe nti nno kye nagamba kyali kituufu oba tekyali kituufu bw'oba nga walondera Busoga Yidinda ani yawangulayo eyalondera Embalala ani yawangulayo eyalondera Mwacholi Eggulu eyalondera mu West Nile mu Arua eyalondera mu Lango Elira eyalondera Emityana ewange Masaka buli wamu ani yawangulayo NUP yaliyo oba teyaliyo presidential candidate ky'omuntu gwe balondayo ani gwe balonda kubyabakama bye yalangirira bino naye nyini yalangira ku mudumu gwa Mmundu olwagira bwati nadduka ne mu ggwanga tewamulaba tiyadduka mu ggwanga yadduka mu ggwanga bate yadduka yafuluma muko oba okirabye nadduka gwolabye omuntu alangira ebintu nadduka nga tebana nabiteeka ku website tonabana biteeka mu gazeti gwe nga chairperson nodduka mu ggwanga. But this is the same song. So I've asked you. Dr. Kizza Besigye kyebazze bayimba all along. You promised to give an alternative, a better alternative. Okutegeeza munnange bobo dilingane na kyemalira tulina na kyemalira ndoza naawe kimanyi tulina na kyemalira mu ggwanga mwali boba tukimanyi ndi mu kukikutegeeza era bino bigambo byange bya Zaake Francis ate etya kati nga njagala okutegeeza nti ye na kyemalira tumudiringa naye mu mbeera eya Robert style nga bwe nakugambye oba abalaba bagalo kita Robert Doba style togenda kugira nti nno byabakama agenda kukola ekityo tutwayingira mu kalulu kano kubalabisa okumala okubalabisa ate tubajjeko ka stage yasoose kubalabisa yewedde. Did you expect these results ezava mu kalulu? Kati kankubulire results zirali expectinga zetugenda okuwangula nazo era zetwawangula nazo twawangula n'obululu bungi nnyo ne tusinga ddala mu 7 ebitundu 3.5 nedda sebo sizeezo nakugambye biri va ku byabakama muveeko oyo ye bintu byayigira Yesu lisi alina kubanga yetereza naye tujja mutereza ekiseera nga semateeka gwa mandate erangirira final results okusinzira kuzeba fanya exposed all that rot. Era n'omwana omuto w'emyaka 2 asobola okuyita ekigambo people power n'akyogera ennaku zino abaana kibatandikirako okwogera nabo bakimanyi nti byabakama Yesu lise era bamulaba omutwe guli wansi amagulu gali waggulu twamwambula asigadde mukamunda kukakuka kati kyenjagala okutegeeza olwaleero we ran to court to expose the court because all the institutions of this government in this dictatorship regime erimu ekozesebwa muntu atya omu fe twagala ne mu court oje exposinga era president waffe Kyagulanyi yakyogera buterevu naga nze ngenze mu court eno ku exposinga abo abaliyo era yaje exposinga what ate nabo benyi ne beyambako ku exposinga era ne omulamuzi omu wamulaba yavaayo omulamuzi Esther n'asooka yambula chief justice awo nnaku zino bannayuganda ntuukeyo bwana otubugamba thief judge so kati nekugamba nekubulira nti results ezavaayo si ze zaali entuufu naye ekyo si kyekikulu. Well, but people said you didn't have evidence eraga nti mwawangula and that's the reason why haphazardly or hurriedly you ran out of court. Okay, I agree boyogera bwotyo but I also want to ask you a question. Why is it that very evidence the bagamba tetwagirina, why was it denied? Lwaki baagano obujulizi obwo? At least batugamba you didn't bring it more. No, because we're discussing it. So ogambye titwalina bujulizi. Okyogedde? Sinze bwe bagamba. Ogambye tibagamba titwalina bujulizi. Ni lwaki betwali tulina? Okimanyi tukiri ku record babugana. Let us first agree with that. Nti babugana. Yes, babira babugana kati omuntu avaayo ate nakugamba talina bujulizi ate bwendeesa ate n'obugaana. Really, is that adding up?
So that's why that was the major reason as to why we quit. Okay. Netugivamu netujja exposinga buli muntu n'agitegera n'agiraba bulungi nnyo era ffe bye twali twagala okufuna twabifuna kati ekizzeeko kyakulaba nga tubajjako tutya. Before we come to that, did you promise what is impossible to achieve? No, we did not promise anything which is impossible. We are still on track. By the way, tebinnagwa tekinnaba kuggwa bwebanga tulinga, for example, nja kugeza nnyo ku series tutandika butandisi kano katandika butandisi muganda wange. It's just the beginning. Era kyova olaba essawa ya leero kati ekiddako bayire kanti ba breaking tujja kwekyo ekiddako nga tola ki breaking. Did you experience a disappointing loss mu kalulu ka January 14? We were not disappointed in any way. We won, and everyone is aware. Era essawa ya leero ebigenda mu maaso eggwanga teri kyekimu. Buli muntu w'omusanga ali mu kwagala kulaba nti pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu yalayira. Era olunaku lwa leero kyova olaba Museveni essaawa zino oyo General Museveni oyo nze gwesiwa kitiibwa wadde n'agamba kuba takigwana kuba nkuba nnyo. Mukulembeze wa ggwanga. Mukulembeze ekyakuba abantu. Tasobola kuba ku. Obeera otataate waka ng'okuba abaana ng'okuba ne maama. Oba taata oba musajja. N'obeera nga kungu. Muganda wange kungu. Olina amaka. Ng'olina amaka. Naye ng'abaana b'obeera nabo obatuntuza obakuba obatta n'okubatta. Nga ne maama naye yennyini omukuba okukamala tomulabirira obeera taata. Oba toyagala kubeerako oli General Museveni gwe omutya naye nze simutya kuba nze nange kennyini okubeera wano antya atutya ffe abavubuka kuba tatya nze atutya ffe abavubuka. Can we therefore say nti bw'osinziira ku kalulu ka January 14 Mwami Museveni is a hard nut to crack? He's not a very hard person. He's a coward. He's a coward. How? Sirabanga musajja mutitizi nga Mwami Museveni. Kati just imagine akasajja nga kazaake. Nze. Because tugenze mu kalulu. Okuba otya omuntu. Buli muntu w'okuba omuntu akuli anda, akuli wansi, oba mutitizi, oba coward. Era nze sirabangako saabatiitiizi mu nsi yonna yonna nga Mwami Museveni. No tugenze mu kalulu ne mulaga bye musobola okukolera abantu okusinziira kuba NRM n'ekibiina kyabwe baga nti your manifesto and you as individuals, President General Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu, were rejected by Ugandans ne balonda ye Mwami Museveni ne bannakibiina kya NRM. Kati muganda wange munnange kyenjagala okutegeeza nti bo bajja kwogera ebyabwe mu kwekaza kuba basse bannayuganda. Omukungu oyagala kukikkiriza nti basse bannayuganda tulabe ku mirambo egigwa abantu ne bafa nga babasse nga amagye ge gabasse nga amagye gakumandingibwa Mwami Museveni ne battibwa. Kati govaayo tanoga nti barejectinga manifesto. Ekizibu kya Uganda si manifesto kitwakibanyonnyola. Ekizibu kya Uganda kya statingibwa Mwami Museveni yennyini ng'ajja mu ggwanga lino Uganda okutanga yeefula alinunula n'agamba ekizibu kya Uganda be abakulembeze abalemera mu buyinza. Kati olwaleero Mwami Museveni yennyini yakyogera afuuse ekizibu mu ggwanga lino. Ekyo kyennyini kyayogera akifuuse kizibu kya bannayuganda era bamurejectinga ne bateekawo omuntu gwe baali balaba omuki omutuufu. Kati kyova olaba ye arespondinga na operation nakutunyigiriza nakutukuba nakutukola ki igwenze naawe ali eyo olwaleero oyinza otabula mazima naye bw'odda mu kisenge kyo n'otuula ojja kulaba gwekwata bukwasi mu nsawo zo wano wetuli okwata bukwasi mu nsawo n'omanya operation gikyo gy'oyitamu. Are you about to give up on the struggle? No giving up. I began by saying no retreat, no surrender. Tugenda mu maaso tukola kintu kye tumanyi. The environment irabika eri very bitter for you to keep on pushing for your liberation efforts. Based on what you're saying, kubanga byonyonyola ogamba embeera ne environment mwe mukolera bino eri that bitter, it's not favorable for you, and you're saying no retreat, no surrender. Thank you. Don't match. Thank you for using the right word bitter. That Ugandans out there are bitter. No, the environment. The environment is bitter. You're right. The environment is bitter.
with the regime. Basirise naye si basiru. Bali awo beefudde nti nno bagonze bwe bati si basiru. Olw'ensonga baagala kukozesa mirembe, tebaagala kugenda mu nsiko, kugenda kutta abantu, kutirimbula, tebaagala kukwata mundu, tebaagala kukola ki. Basirise naye si basiru. It's just a matter of time. Okay. Era ffe kyovola kye tuliko tukozesa enteekateeka ez'enjawulo. Kyovola abatidde batandise kwekuba bokka bokka. Kyovola walabye omwogezi w'amagye yavuddeyo nti simanya ne campaign nga ye nyini yali mu kulaga tribalism. Okay, tujja kwecho. Therefore, can we say that you're waiting for 2026 now? We are not waiting for 2026. We are swearing in. We are swearing in. Bannayuganda bagenda kufuna obuyinza bwabwe era president gwe balonda Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera president. It can even happen tomorrow. Okulayira kutuuse kisobola okuhappeninga after. It can even happen. Some people may say, after some time. There are people who say that these are dreams. These are things you've always been promising. You know, nzijukira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wo, yali ayogirako emagere n'abamu ku bakulembeze abalonde ab'ekibiina kya NUP. Agati Mwami Museveni tagenda na kumala mwezi mulamba nga President wa Uganda. That equally did not come to pass. And we are talking more than 3 months okuva ayogera bino. You know, era kituufu nga bw'ogambye president wange naye era president waffe ffenna naawe nga mwoli kuba president w'amaanyi g'abantu ate era president wa Uganda addako. You promise things that are not realistic. He promised within 1 month, Honorable. It did not happen. Kiba kibi nnyo okumisquoting omuntu by the way. So he was misquoted. If not so, omumisquoting nze. Yagamba Mwami Museveni asobola ovaako olwaleero. Asobola ovaako enkya. Asobola ovaako mu mwezi. Asobola ovaako mu myezi 2. Asobola ovaako mu anytime. Ne tugamba n'olwaleero akola nansobe kubanga kwali yandibadde avaako nakati. So omuntu bw'agereesa n'akuwa example n'akusigira ekifaananyi gezaako okumutegeera omanyi. So yali agereesa bugereesa ku ky'omwezi ogwo. Si kugereesa wabula yali akusigira ekifaananyi ekituufu ekiraga nti essaawa yonna avaako. Oli tomanyi, I think tomanyi kye bayita president Kyagulanyi tomumanyi. Is one person who is unpredictable. Tosobola mugeesinga. Okay. So kumutunula n'omanya era kyakugambye olina kuba nga oli genius, olina kuba nga oli mugezi nnyo okumutegeera n'omanya nti kati abadde agamba kino. So ekyo mu ekyo kyali ategeeza nti anytime it's going to so happen. And it is really going to happen. A losing battle. Ekyo nkikugambye nti sawa ya leero gwe kibuze bannayuganda actually tolina nakibuuza nzizaake ng'omuntu. Bino bannayuganda bye baakola si Kyagulanyi singa zaake. Amanyi g'abantu gategeeza nze naawe n'oli. Oyo atulaba. Oyo mukyala ali mu katale. Abo abavuga booda. Abo be balina ansa eyo muganda wange nze sizze wano kweteeka ku defense. Wabula abo bali mu gavumenti be balina okubeera ku kisenge ne defending ffe. We are just right and just. What lies ahead of your struggle now? Obadde oyina ekipya ky'otugamba there is something which is going to happen. Ekiddako essaawa zino abasajja bali ku tenterhooks. Bali awo bali ku bugeregere. Tibamanyi kikiddako. Nenge kiddako regime Mwami Museveni. Oyo munansiko. NRM ne Mwami Museveni bali ku tenterhooks. Oyo munansiko oyo yes. Kuba ekiddako nabo tebakimanyi ekibajjira. Kuba batestinzeeko kati. Waliwo kye baaguddemukko okusooka. Wawulidde ku kagambo kabayita sanctions tebaagala kawulira. Kabanyize tebagana kukkiriza wadde n'akatono. Essaawa yonna Mwami Museveni akwatibwa. Sanctions ez'abazungu. Mwami Museveni essaawa yonna is to be arrested. So right now kye tutambuza arrest Museveni. Arrest General Museveni. And any time is going to be arrested and Ugandans shall have a president in the names of Kyagulanyi Ssentamu Robert. Hope ya mweri ku bazungu. No, it's not about whites. Because Mwami Museveni goyogerako tumulabyeko nga kati mmwe mukozesebwa Kyagulanyi ne NUP people power mukozesebwa abazungu imperialists okudestabilizing eggwanga lya Uganda. This is all about humanity.
Do you believe that we are in a global village? That's a fact. It's a fact. But General Museveni doesn't want to accept that fact. Tagala kukkiriza ago mazima. Olw'ensonga akimanyi byakola bikyamu. Awoza ensendera mujje nnyindo mu bikwata mu Uganda wano. Naye wano wabanga ayagala okufuna ssente. Agenda mu mawanga gali eri ageebweru. Gagendamu. Era wano tuwaliwo kintu kikoleddwa wano mu Uganda. Mwami Museveni obumbu asobola okuggirayo tumanyi kino bwe kiti. Sente ziva mu China mu Asia, zivudde mu UK, zivudde mu America, kati batandise okuzisala zonna. Era bino bwe mwalabye simanyi abakyusa ebyambalo bya poliisi bino simanyi ebyagundi ebya traffic. Okimanyi nti UK ebadde teekamu ssente z'okuteekawo ebyo ebyambalo bya poliisi ebya white. I sit on the Committee of Defence and Internal Affairs. I'm speaking from an informed view of point. Ne baleta bino ebirala bino ebyakati bye bantu bibakubye kati bali awo bali mu kuyiyiriza. It's because batandise okubasala ssente. Museveni agenda kubata China wadde ne ssente z'okukozesebwa ekyo tubadde tufa era kyovola ne bannayuganda twabaga tebasasula naye OTT tebaddamu nakusasula tetuli kuddamu kuwa gavumenti eno musolo paka bwegwa yokka kukozesa amateeka nga tufuna gavumenti producer nkomezaawo ka video ka Fande Flavia byekwaso ku screen awo afande rather honorable tula ku screen awo oyo mwogezi wa jeri eggwanga Brigadier General Flavia byekwaso yabadde ayogerako eri eggwanga olunaku olwajjo gwayogedde ku kyokulayira ganti bye placards baabikwata mu operation emu teyayogedde ba individuals kibatu yatugambye waliwo ba nakigwanyizi abateekateeka okudisrupting okulayira kwa omukulembeze omulundo wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni. He did not mention which particular people, she didn't mention them, but yalabudde nagamba bateekateeka okudisrupting okulayira kuno bubakeeredde. What do you have to make for your statement? Awo nkuba bukubi mu ngalo bayidde buli wolaba propaganda gwali eyo yongeza omuliro oyo propaganda buli wolaba propaganda ebyo ebintu bagenze kunnassa babikoledde abo bennyini bani oyo mulaba mubaka munnange mu parliament oyo golaba parliament eddako bamukasuse bweru kati ye kenyini byali mu kukola ye kalugologosi oyo mama wange oyo golaba yena yabinga nga tuli mu parliament nga tuli mu lukona nga zake munnange mutusaasire siwayiriza oyo mukwano gwange mu parliament wali eyo yogolaba temuyina kakwate ku placards bino nabeera eno Mwami Museveni abeera n'akacanga bwati omuntu akyasinze okubeera omusosoze gwe bayita sabasosoze Mwami Museveni kati aleeta propaganda eyo olwokuba kimanyi bannayuganda tebaagala alayire kati aleeta ekintu ekyo kuba kimanyi tetwagala alayire guge mazima temwagala Mwami Museveni alayire teyawangula ate lwaki awalayira nga teyawangula bino bibyakuleetera obuzibu honorable and you're repeating the same words. Let him come for me because I also want him. Actually singa mutugalirako wano ne mulagako netubeera because he has tortured me honorable tugende mpola tuli ku National TV oyo musajja talina webale nnyo kyali ku Baba TV nze Adam Kungu honorable Francis Zake Butebi agutambula naye enkya y'olunaku olwaleero ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga eddakiika tusigazza 11 okumaliriza enteekateeka eno ku Facebook mwebale nnyo messages nziraba please keep the conversation flowing share page ku groups ez'enjawulo abantu bagambe nti kwetuli Benon Fred tulina maziko jambo webale kubanga ku oli ogubero mbaka honorable Lutamaguzi Samakula webale nnyo mukwano gwange David Luchams Kalwanga webale munamityana sajja wamaanyi oyo minister wa ICT honorable Judith Nabakoba jambo madam webale okubanga nayo koli. Well honorable let's talk about torture mu prisons za Uganda. As NUP you've taken time nga mugamba nti abaana bammwe abawagizi bammwe have been tortured at the hands of security agencies ne mu detention facilities ez'enjawulo. Kyaddaaki wakkiriziddwa okgenda ekitalya nalabako ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda nabadde n'omwogezi w'amakomera mu ggwanga Frank Bayine nti abo bazaake Bakyagulanyi ne bannaabwe bye boogera matu ga mbuzi agatusibwako okutuliisa engo. There is no semblance of truth in their allegations. Tetutulugunya basibe. Muganda wange bulijjo nzizaake we nakomawo kuva mu bujjanjabi nagamba we nakoma we ntandikira. Era
bwe nasooka nabagamba nzize kulaba nga bannaffe abali mu makomera nwana nnyo okulaba nga bateebwa nga negatako obukibiina kyange ku pulezidenti wange okulaba nga bannaffe bateebwa naye bwe nasooka neŋŋamba no nina okusooka okugenda okubalambulako okufuna ddala ekituufu lwaki bakyali munda eyo nga tebawozesebwa lwaki tetubalabako kuba pulezidenti waffe yali bamaze omusitopinga teri kuddamu kumulaba nga basitopinze spokesperson waffe Joel Sonyonyi teri kumulaba nga basitopinze secretary general waffe omwagalwa naye nga baga talina kugendayo kubalaba bonna bannaffe abali mu makomera nno si kitaga yokka obula amakomera gonna agali mu Uganda ng'embeera yemu nengendayo mulundi ogwasooka nentolayo results zange bagala covid results ne baŋŋaana nti simable covid results za America tebazimanyi nengamba okay oba mmwe mulinga Uganda za America nti bo tebazimanyi you can imagine nengamba look at this people kugalabira ddala abantu abali mu analog nengamba okay let me get what you want nenfuna ezange entuufu eza wano nengendayo nti now honorable you have to come back another day era mu disappoint z'ogwokubiri ogwokusatu nembaga this time mulina kyemukweka oba temunzikiriza nina kyengenda okuzzaako ne batya ne banzigulira nenyingira nengana nembalaba bwe natuukayo namanya ki kyebadde bakweka these guys are really looking so bad they have skin rashes bayina ebirwadde by'enjawulo bakolola embuto zibaluma baddukana waliwo ekizibu eky'amaanyi eky'amazzi mu kkomera eryo ebintu binnyo bye nayogera bwe nabikwata butereevu nnyo ne mbitwala mu parliament ne mbipresentinga and most people thought I'm lying just like how that Baine said that so-called Baine kubanza omuntu gasayogera ebintu bitakwatagana mba ndabanga ddala reasoning kati mu mbeera eyo neŋŋamba nengenda mu parliament speaker anampuliriza bulungi nnyo era namwebaza kuba ye ku nsonga ezo waakiri ez'okutocharinga abantu waakiri aziddukirira wadde nange ng'omubaka w'oluusi andeka bw'atyo naye waakiri ku mulundi ogwo yakkiriza n'abitunulamu n'agamba nti okay kati katusindikeyo akakiiko nga zaake toliiko akakiiko k'eddembe ly'obuntu ne kagendayo kirungi nnyo baganda baffe abo bali mu kkomera bo babuufu nnyo baali bategese dda ekiwandiiko namutayiika nga kinene bwe kiti era nga muganda waffe Nubian Lee n'akibapresentingira byennyini bye nayogera bye baasangayo era mwalaga wano amawulire baagalaga bulungi nnyo abakabo ne boogera ne balaga embeera ddala abantu gye balimu era poliisi n'amagye be boogera n'aba prisons be boogera mwakiraba bulungi nnyo era kyavaayo kiriyali nga zaako ebyonjogera nga nze mutuufu nga bo be bakyamu. Okay, who is responsible in your findings kukutulugunya abasiba bali mu makomera gano ag'enjawulo? Munnange bano abantu baasibwa tebalina musango and they have never been tried in any courts of law. Era mu mbeera ezo ali responsible yoyo asiba abantu abo kuba kati bayitibwa ba political prisoners because they were put in cells for nothing. They were put in that prison for nothing because babagamba omusango gwe bazza nti baguzza mu mwaka ogujja nga January nga bakwatibwa mu December nti nabasanga n'amasasi mu January omwaka oguddako. You can imagine. So they did nothing completely. Era ali responsible ye mwami Museveni. Jeno Museveni yali responsible ku bantu abo era ffe tukimanyi bulungi nnyo tulwanira bannaffe okulaba nga bavaayo ne tukimanyi mwami Museveni olukwatibwa bw'ati nga bamukutte jeeki bagenda munona bwe mulinde esaawa yonna era namala afumako eggwanga lino era yeekuumira ennyo wano bino byabadde afuma simanya ngendako jiri asi kumutiisatiisa mubulirawo bagenda mukwata ne bwabadde atukwatamu nga bimenya amateeka naye bagenda mukwata mubi by'amateeka byennyini. Museveni must be arrested. Okay. Where does the hope eyaba inmates boyogerako lie? How far can parliament go in hoping these inmates bo alleging nti batulugunyizibwa? Era bwe nali ne bannange nga mbalabyeko eyo kyankabya nnyo amaziga mu mbeera gye nabasangamu kuba ne bibali byaŋŋamba nga binkabya amaziga kozi nze mbeera touched so much naddala nga ndaba omuntu atulugunyizibwa. By the way ekyo kyekintu kyensinga okulanira ng'omuntu saagala kulaba muntu atulugunyizibwa because I was in a better life not the best but at least somehow ningamba kaneweeyo ndabe nga nwana kulaba batulugunyizibwa. So mu mbeera eyo ndaba nnyo omuntu nga mpulira bubi nnyo ng'omuntu atulugunyizibwa mu mbeera ng'eyo era bwe nabatuukako bangazaako yes report these matters to expose the rot in here because it's not about the NUP members but also all other comrades in there because omusajja omu omugezi yagamba bw'oba oyagala okulaba eggwanga enfuga yayo ennungi sooka kugenda mu makomera gaalyo wojja okulaba enfuga yayo ennungi oba nedda. So mu mbeera eyo njagala okumaliza nga nkutegeeza nti olwaleero bo
essuubi lyabwe baŋŋamba zaake essuubi lyaffe fe abali eno munda liri mummwe abali ebweru fe kyetukola abali ebweru fe tugenda okubatasa so ebya komiti tulabisa mbeera eyo eryomo abantu bayambibweko waakiri nkwenza honorable njagala kumaliriza programu eno naye nga tetunaba tukone ku katono ku nsonga ya parliament ojja abamu ku bannayuganda bakutaddemu essuubi abaga nti zaake nga bwe tumulaba based on his loyalty eri principle he deserves to be the next leader of opposition in parliament ejja. Are you ready and prepared for that? I don't think Ugandans are really discussing that because that's not a matter of national concern as of now. And we are not fighting to be in the opposition. And I do not want that position because it is really not adding anything. You're competent. You're a member of parliament. Of course I'm competent for anything. Or inexperience. I can be competent for anything. In the goal of Zake, the move minister by Museveni nga atano. Okay. Cabinet injiga principle was simanagamenti okusinzira ku competence yo. Gwebera leader of opposition in parliament, would you take it up? No, I want to be in government. Nze njagala kubeera mu government ya Kyagulanyi sentamu nga president. Ogenda kulayira sibwe kiri? Ngenda kulayira. You are even likely to form shadow cabinet. We are not going to form a shadow cabinet because right now I'm in the shadow cabinet. I don't want to be in it next time. I want to be in government. And it's what I'm dying for, and it's what I'm fighting for. I'm not fighting to be in opposition. Nzenko yobera mu opposition. Kwagala kubeera mu government ate y'abantu seno. Bolayira. Era ne mulayira aba NUP. Muba temukonfamize nti ddala kituufu baatuwangula era tuli willing okola mu government eddako. Nga twawangula. We won. We must swear in. President Kyagulanyi won. We want him to swear in, but we must fight for that because we know it's not just on a silver platter. We must fight for that to happen. So, for us, the members of parliament and all other colleagues, the councillors, the LC5s, the mayors, they must swear in because they won. Got it. Baba TV, hello. Hello. Sebo. Baba TV, hello. Sebo, tukira ku nsonga tetulina kadde. Kale, wabali producer masimu mpaye mu yokka tumalirize. Baba TV, hello. Nange bwente sebo. Nesimi okuwuliza sebo. Kale, abale nnyo nsasira bugana kadde kampeddeko honorable nga tumaliriza NUP temunakutuwa stand kwandigwe mugenda okuwagira ku ntebe y'obwa speaker bwa parliament. I understand waliwo komiti gye mwateeka okutuula kwekenneenya ensonga eno. What's the latest ku yo? Komiti eyo tujja kuvaayo tubategeeze ku kino esazeewo because ffe twawangula. So tulina okubaako nga ensonga gye tusalawo ku parliament egenda faananako etya eddako. So saagala ku predictinga nakubulira kikigenda kuvaayo. Tulina omwogezi waffe ajja kuba akijeeza. I thought it was obvious you're going to back Mukyala Kadaga okusinziira ku byabakoledde mu parliament. Ng'ekibiina ffe tulina kye bayita unit tukutuula wamu ne tukkiriziganya. Zaake sisalawo ng'omuntu, president waffe Kyagulanyi tasalawo ng'omuntu. Ani gwe wali letaaze ku kifo ky'obwa speaker bwa parliament? Nze ndi muntu wa kibiina kya National Unity Platform ate nga ndi ku executive board. Nina kugoberera nteekateeka y'abannange esaliddwawo siina kye nakusalawo nga muntu. Nga honorable Zaake abadde mu parliament alabyeko Kadaga, alabyeko Oulanyah, alabyeko Ssemujju, alabyeko abaka ab'enjawulo. Singa ekibiina ani gwe wali etaaze? Nze nga Zaake kye nkunyonyodde kiri kimu. Nze topic eyo actually siri interested mu yo. Don't you think Kadaga is better? Alaze independence mu parliament. I'm for change. I want change. Okay. That parliament. Well, so anyone who stands for change is with me. Adam Konguge honorable Zaake abantu bagambi basibe bulungi. Bannange mbebaza okubanga mwekumidde ku Baba TV, mwebale nnyo okutugoberera, mwebale nnyo okugoberera programu eno. Mugisharinge atera mulabe nga n'abalala bagifunako okugiraba, naye nga mwebale nnyo musigale nga muli ku mulamwa. Bannayuganda mbasa tusigale nga tuli ku mulamwa tiwabawo omuntu ababuzaabuza abajja ku mulamwa musigale ku ekyo kyennyini kye mutegeera obulungi ennyo tulabe nga eggwanga lyaffe tulinunula naffe nga bava mukomera. Abale nnyo ogambye mugenda kulayira?
Mwami Museveni president wa Uganda agenda kulayira namwe abaka wa parliament mulayira. I think that is obvious. I have told you we are fighting to see that Honorable Chagulanyi, the one who swears in, because ye yawangula. Adam Congo geganga mbaka Francis zake butebi bwe tubadde enkyaluna ko olwalero mwebale nnyo abatambudde naffe ku Facebook page yaffe abali mu ggwanga lino okutwaliza awamu mwebale nnyo. Ku lunaku lwokuna wiiki eno program yemu tugenda kwegattibwako omwogezi wa poliisi ya Uganda Afande Fred Enanga agenda kubeera mumbulize lwaki bantulugunya ate lwaki yewakana mumbulize lwaki antulugunya ate mugambe taddamu